wandisubidde mu nsi yonna olunaku bajeti y'eggwanga bwesomebwa nansi amaaso gegeka tv oba okubeera ku leediyo okuwuliriza bajeti wabula kino si bwe kibadde naddala mu kampala julius lukyamuzi omutunzi w'amasimu ku loyo complex mu kampala mudduka wakolera ye ne banne tubasanze balaba katuni nga batubuulidde lwaki basazewo bwe bati nzekaneemuka nti ni kubanga ati tebyengasa tebyengasa byabulijo bimanyi twasinga ebadde etugasa twandibadde mwali gisanzeeko neyiyo tivi eriko katiyoni nabweki amaaso gala bwe gamyuse ndowooza kyenaali eka ndowooza renti ono wamu n'abalala bagamba nti okusoma bajeti tebalaba kubayambira bajeti sigirabe olw'okuba mbadde simanyi ddiri bagenda gisoma kituufu nkedde ku makyanga nzija nga sirina na birowoozo byakukola ki kubeera ku tivi mulabe bajeti kubanga atengasa ataagala kumanya nze ebyo bintu nninda kimu kibanga onagamba nti tulina obuzibu oli yafudde ne ninda okuziika zere maani tulina weekola ki tulina wennyambira kubanga ebintu ebisinga byenkozesa byonna bya bbeeyi katwekubira ennyimba tetulina kyakukola kubanga neera tutudde butuuza abamu twakazuukuka obwedda twebasebwebasi ku kizimbe kye kimu tuyingidde ku musaaluuni eno nga wetusanzeemu okuli abakyala bano naye bya bajeti si baliko nga beerabira buzannyo ku tivi nga mbadde ndaba akazannyo obadde olaba ki akazannyo wali tokubeerya bajeti ali kubanga jajja wange mu kyalo takyanywa sukaali sukaali yali nnya nabirabye of course ku tivi naye saafuddeyo lwa nsonga tebikyagasa temuli makulu kubanga era newenangiraba ebintu bigenda kuba waggulu bigenda kweyongera kambeere mu nviiri zange nyiriza abakyala bange wano ku royal complex agenza olaba nga nenkyusa nendabiri birala mu maduuka amalala abasobodde okuwuliriza okusoma bajeti batutegeeza nti bandyagadde nnyo okugiwuliriza naye olulimi lwebakozesa tebalutegeera naye sirina kyentegeddemu olw'ensonga biri mu luzungu tugirina kati tulinda ssaawa emu ku ntv akawungeezi batunyonyola ebibaddemu oba batulimbye oba tebatulimbye uganda yaffe bwetyo bweri eno uganda twogera lulimi luganda naye tetwenyumiza mu lulimi lwaffe baalemu okumanya ekintu kimu nti bo webogera oluzungu ne bakiteeka mu nkola mu nzungu zaabwe ne batamanya nti naffe abantu b'owansi twandibadde tuwuliriza nabwe kyona basabye omulundi omulala bakulu babalowoozeeko naddala batamanyi lungereza abaali batusanze abagoberwa okusoma bajeti bajevumye kuletunuulirira ebibakwatako ng'ebbeeyi ya sukaali bana badde basa ebintu wansi kali nga sukaali nga balinyisa ate omwenge ne bagusa wansi nebanyisa sukaali okitegeera ekisoma terina kyetuyamba ebintu tubisuubula bisigala mu maduuka bisigala tebitambudde terina kyetuyamba terina makulu basoma busomi bintu biri awo sente babbanzibe okusoma bajeti y'omwaka 2017-2018 wekujjidde emiwendo gy'ebintu ebisokerwako okugeza nga sukaali sabbuuni n'emmere bikyali waggulu oli awo ekiviiriddeko bannansi kugyesamba Ivan Kimulikibuzi NTV Akawungeezi.